Dr. Lima azeyo e Uganda. Mbaniliza nyo wano kufibi 971. Aba mpagira mbagala nyo. Mubitegira vanage. Ah, katife na mnange nga wama infe tuwela positive. Tusanyukira nyo abantu ababera bawangu de. Ababera bagamba. Abade bagamba musimanyi imbu malaya. Musimanyi banange. Tuyogira nga kumutunga tuma inchichi mfaku. Abade kadama bampi. Obositegira. We are so kera tewaliwo mirembe bwatyo natoroka. Nadayo ku office. We adayo ku office ne muteeka ewalala. We yamuteeka ewalala abadde amazeeyo ebbanga lyabwe ate nga baagala ayongereyo ebbanga. Obwekitegeera ye n'abagamba mwangula omwaka gumu nange nkooye ekyeyo. Bw'olaba we yamazeeyo emyaka ena kati abadde akooye nga tebaagala mmwongezaayo. Kati bali ne bawulira ennugu. Okumuggyako amasimu ge ne bamuggyako ebintu bye byonna byonna eby'omuwendo ne ssente ezimu ne bazitwala ne bamukomyawo ku ofiisi ne bamusuula obusuuzi ne bagenda obwekitegeera byebyo ebyaliwo naye nga bonna aboogera eby'omu nkuubo bampi omuntu si waabeera ali obwekitegeera mbusimanyi mbu abadde malaaya bane malaaya nga yatabeera mu kifo kimu mu kiyumba okiwulidde naye nga bambi ffe tumusanyukiddeko nnyo okubanga akomyewo ku butaka nange luli baluti obwekitegeera nga nkomyewo bannange nga ffe byakomyewo naye nga neyanzannya abampagira mwebale kumpagira mbagala nnyo mikwano mukama abankomere enjoy. Abaana ab'obuwala mwe bajjajja banna mukadde ng'omanyi nti no wazaalibwa wakati w'omwaka 1989 ne 1993 mami tukukooye genda ofumbirwe kkiriza bakuwase kiki ekikulemeza ku lujja jjajja okaddiye genda ofumbirwe abaana abato bebazadde wakati w'emyaka 1999 mwana 2-3 bamanyi ekyokukola gw'oli wano obwegedde mbweito olowooza okyali mwana muto genda ofumbirwe ate nga bibalemesezwa eddya si bingi omwana ow'obulenzi aveeri n'akugamba nti munnange maama mbadde nsaba kutwalako ku kaalomatendo wali ebbakuli emmengo ku bitaala tokkiriza mbwe ensonyi zikuli bubi